So oyo mchala ye mama wa ssegirinya mchala oyo akaba olwembeera nti iyo mchala agamba Museveni asonyiwe mutabani we olw'ensonga nti mutabani we embeera gyali mumbi era obulwadde bumuli bubi yeetaaga okuba nti agenda mu ddwaliro asobole okubanga ajjanjabibwa naye ate kkooti yo ebibadde tebimanyi olw'ensonga nti olumaze okumuvunaana ne bamuzaayo ku remand wali mu Kigo prison kusobola okubanga awere nemba n'emisango egigambibwa okuba nti yali mu lukwe lw'okutta abantu e Masaka. So ebintu ebyo tebinaggwa nenga ensonga bwe zityo bwe zikyali. Omukyala oyo mama wa ssegirinya amanyiddwa nga Justin Nakajumba bambi abadde mu maziga nga akaba wali ku Buganda Road Court oluvannyuma okuba nti mutabani we Mr. Update babadde basobodde okubanga emisango gimusinze era ne bamwongerayo mu Kigo prison addeyo asobole okubanga asavinga ekibonerezo kye. Naye ate omukyala ono abadde yeegayirira Museveni asobole okubanga asonyiwa mutabani we olw'ensonga nti mutabani we ekirwadde kimuli bubi naddala side Z Ekigo prison ate nga teri muntu asobola mukkiriza nti agende ebweru afuna obujjanjabi olw'ensonga nti abasawo abamu abasirikale abakolayo bavayo ne bagamba nti embeera gyalimu bo basobola gikonteininga basobola okuba nti bamujjanjaba mpola mpola. So ebyonna bibadde wali ku Buganda Road Court gwe najo sinzira okubanga weekumidde ku Progen Media tugamba subscribinga onyige n'akadde osobole okubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo osobole okubanga tosubwa mawulire gonna nga bagagenda maaso mu ggwanga lya Uganda.